ate wadde abakazi nabo tubagamba okunaaba n'omusajja bw'okozesa toilet at night naaba kubanga bye tusanga mu boxa nedda omuntu asula bwereere musula mwenna bwereere akyusa akuteekako akabina ate teyanaabye kyoba okola zinnyike bwakiyambeko oba zeeyoleze so tetusobola bagamba nti oli mukyafu abaami munaabeeko nabo. So he has gone to do number 2 with his number 2ness. I enter with him in the bathroom and bathe him. Waliwo waba agenda okugenda nga tagenda kola number 2. Mulinda amalirize. Omugaye hani nzije tunaabe. Kubanga at the end of the day gugenda okubona. Basajja kyaba bonaze kyokusamba. Conclude your story. Nzije tunaabe bw'otuukayo. Munaabe. Omunaze. Munaaba mwenna n'omukutako mu mugongo. Kati tutwina tactic je tukole cyangwe noki yisawawe ate nakati ogenda kola otoliye mu cyangwe kyogenda okuddamu okukozesa kati olwale candida ne infection bwekivayo n'ebikyafu cyangwe ekyo kikyangwe kya mwami ye yaba cyana bisamwega kyayisa mu maaso ogenda kubeera everlasting n'omwami myaka 3 nga teyetereza era musala amagezi you a helper Auntie Sue yeah you a helper nete bayisayo cyangwe kati ayiseyo wakiri engalo malonaabe aha cyangwe so you're there in your husband's bums like this. You two women have a problem. I have concluded today. Okay. Pavin, wesimye wafuna omwami atuukiridde yeefaako bambi bamukuza bulungi naye abaami bangi first of all babeera mu kupapa